Munda Uganda yenna achali serijanja lempiso ye sawo sambechi kuntove mutulozo kuke. Luwacho ino sabibu kuntove mutulozo kuke. Ekiso kera dada. Egwanga Uganda likulembera basajja abagwira abatayagala kumanya mbeerawo ya buntu naputya bonobeerawo akasitago bakujja mu nsimbi ebintu bingi bigenda maaso mu ggwanga nete mbimanyi ekisookera ddala babateredewo kati etteeka mujjukire oli ku kisaawo ky'entebe abantu babadde nga bakolera ku kisaawo awo nga tebatuuse gye balaga ate nga ne gye bavudde tebazzeeyo nga battiddwa mu kkubo n'emirambo ne gibula olw'ensimbi zaabwe kati gavumenti mukulingiriza kubanga eri mukutya temanyi kikigenda kubeerawo gyebujja katono. Kati yo kyeyakola kuteeka ku sisitimu kumontalinga sere za buli munda Uganda ezikukwenulemu oba ezikubbeko. Kati mukowe lyerimu yo sere ng'ayita mu bitongole by'ebyokwerinda yagambye nti buli munda Uganda afuluma eggwanga oba ayingira eggwanga olina okwanjula ensimbi zo z'ofuluma naze eggwanga oba z'oyingira naze eggwanga nga tezisukka obukadde obuwera 30. Naye njagala bategeeza mu Baganda baffe abakomawo mu Uganda. Uganda si nnungamu nga bw'ogiraba. Bwe kiba kisoboka ng'okyali Bulaaya ensimbi zikusooka Uganda ku muntu gw'owesiga dani okuyingira nazo eggwanga Uganda. Kubanga n'abali ku airport bennyini abateereddwawo ofiisi eno bajja kuba balina bannaabwe abalindidde mu makubo. Nga buli musaabaze avaayo n'ayanjula ssente. Just a mere WhatsApp message nti ono bwati alina ssente bweziti ogenda okutuuka mu kkubo nga bakoteeza edda akabazzi oba nga n'omunabo ogugula nga n'ensimbi zo zibula. Kirimu obulabe bw'amaanyi nnyo. Naddala ku muntu ayingira eggwanga. Afuluma eggwanga gwe kye bayinza okukola gw'omanyi naye ayingira eggwanga kya bulabe nnyo okwanjula ensimbi zo ng'oyingira nazo kubanga abasirikale bennyini oba bali mu kitongole kigenda okubanga kyanjudula ensimbi ezo. Bennyini si baavu balwadde balina mmese ya mukkereziya. So mwegendereze nnyo ebintu bye batandise okuleeta ku kisaawo awo. Mu mateeka kiyinza okuba kisawundinga bulungi nnyo n'olwokuba nti ensi yaffe enfu sikigula era sikyetaaga kubanga nkiwulirako nti omuntu ayingira eggwanga abe ng'ayanjula ensimbi ze ku buluvu obubbi n'obutemubuli mu ggwanga. Nze nkuwagabuwa nti at least bwobanga ogenda kujja Uganda ensimbi zikusookeyo oyingire nga jasi yonna sere zikujja ku airport. Naye kasita ojja n'ensimbi z'emitwalo ebiri simenze n'emukaddasatu bajja kutugiramu kkubo togenda kutuuka. Awo nvuddewo manyi okwerera sibuti ensanafu etambula egaludde. Kambagambe ekyokubiri. Bannayuganda kansuubira nti mwenna mwolya bulungi nnyo nakana mukasalemu. Gwe wenna munnayuganda sooka weebuuze lwaki Museveni ayagadde nnyo okweyingiza mu bintu by'okutambuza ensimbi. Naddala ez'okumasimu ze tuyita mobile money. Mubadde muwuliranga omuze ogw'okusaba endagamuntu ku masomero nti balijesitalinga wana bafune national identification which is impossible ekitasoboka. Mubadde muwuliranga wakusaba nnini namba okufuna looni biki biki nga nakyo gye kiri ku byalo ku byalo kuba bajalo ne badde bazigaba kati baagenze okulaba tekibamalira ne bagamba no katubategere ku mobile money. Kati gwe kye bagamba nti okuwithdrawinga oba okusindika miliyoni oleete fotokopi y'endagamuntu yo oba n'ennini namba yo ekyo si kya security bakikozesa kuŋŋaanya bungi bwa nnini namba zino bagenda zikozesa one mu kuba tracinga mwenna two bagenda zikozesa mu kulonda okuddako njala tegeeza munnayuganda gwe yawaayo nnini namba ebintu by'otategeera kitegeeza baakulondesa dda. Bana basajja lwa beekyanga badrivinga batwale mu kawo bo balonda dda bamanyire percentage egenda okufuluma. Kyovulanzi nabagamba recent nti ebintu by'okulonda tubigenda empola. Bukyanga tuva mu kawo bakyakunganya nini namba. Ku masomero bazijja kubazadde bataddewo neeza abaana bazikonvertinga bakola database ey'okulondamu. Mu banka bazikujja kati babategedde ku mobile money. Goyinza okuba nti bagenda gamba wa million no buli muntu anajjangayo sente ku mobile money yenna bagenda kusaba ng'ekintu ky'ekimu. Bagenda zikozesa nga bakozesa data ya kulondesa oba kulonda. So mukitegeere nti bana basajja olwedde bamanyi kyebagenda okukola mu kalwa akajja ng'olwedde bakoze data waabwe ng'ewe mutakimanyi kati nze mbategeezizza. Ng'ojja kuyinza ne bakikola for security purpose no. One, ojja kuba walonda dda. Two, bajja kuba balina details zo. Three,
bajja kuba kozesa n'ennamba eyo mu bintu bye tajja kutegeera. Gambawo okukyusa ebyapa byammwe, okuyinga mu bank accounts zammwe, okukyusa endagaano zammwe, n'okukola ebintu bingi nnyo kasaba kujjako, kubanga a national identification number, one nini namba, it's a personal and it's a private number. It's not supposed to be displayed or given to anyone. Nkiddamu. The national identification number, oba gyetuyita nini number, it's a private and a personal number. That number is not supposed to be given to anyone else unless you are the one who's going to use it privately. So when you give out your national identification, that means boy chimoni zo kubanga okiwadde nga gotomanyi ndi wakiwadde yo nga tokimanyi zo kukitegedde bulungi bulabula eri bannayuganda fenna abafuluma eggwanga Uganda n'abaliyingira ensonga zino buyinza zirabanga ez'okubalaata naye ate nga nsonga zitukwatako fenna obanga oyagaliza eggwanga ly'okubeera obulungi obanga eggwanga okubeera obulungi litandika n'abantu abalirimu nti ensonga ya nini namba okubeera ng'ogenda okuwithdrawinga sente ku mobile money ensonga eyo bannayuganda bayinza okukiraba ng'ekya bulijjo nti ndaba ne bwe tugenda mu banka bakusaba ID yo naye ate tebakoppako nini namba just baba baagala kukakasa nti ddala igwe omuntu eyaggulawo akawunti eyo gyozze okuggyako sente kitegeeza nti okuggyako ensimbi ku mobile money zitandikira mu kakadde okudda waggulu kiba kikwetaagisa okuwaayo nini namba yo photocopy ya ID yo n'olw'ensonga eyo okwewala ebyo abadde asuubira okuggyayo akakadde sooka gy' 5,000 oluvannyuma oddeyo gy' 5,000 osobole okwewala ebintu ebifaananako ng'ebyo kubanga tomanyi nini namba yo bagenda gikozesa biki okulonda kwa 2021 okukola okaggwa bali mu kuŋŋaanya ndagamuntu z'abannayuganda ogenda kubeera ng'owaddeyo nini namba yo obeera omu ku balonze nga toyagala teweeyagalidde naye ng'omaze okulonda akalulu ka 2026 era n'ebinaakavaamu ojja kuba nga weegasse ku abo abaliddemu ensi yo olukwe kubanga bagenda kulangirira nti abalonzi kulono tebajjumbidde kulonda nga temugenze ku bubokisi naye ate obululu bujje bakugambe nti awangudde awangudde n'obululu 11 mwebuuze nti 11 abujjeewa naye nga mwebuli awaddeyo nini namba ye obeera omaze okulonda nga tomanyi kitegeeza nti oba olonze omuntu gw'otayagala naye ng'ate omulonze mu buwaze.